mukazi aze lero ku office era nina obukakafu asuze wane wange asanze bawe ne nyina asanze mama oyo abadde kukyala abadde amaze wiki bbiri abasanze beegadanga bonna ye video ebadde ndeesi naye eraka n'akantu o era kampanze ebigambo ne kanzijamu ebigambo omukyala asuze wana asanze bawe asanze bawe ne mama we nga beegadanga mukwano ye video yebade na ye era banango obuntu obumpi era ne bwekabeera kleka ne full stop era kabuka yo nga kaagala era okwogereko nyabo musule bulungi mbagala nnyo we shall talk tomorrow kansoke njira mbudabuda ku mukyala munnange naye neewunyiza maama omulamba yebaka ne bba wa muwala we amaze waka weeks bbiri yebase ne bba wa muwala we maama omuwala avudde yawunze tumukakanya then yali wano era togedde ne bbaawe katonotono njabiba wencha kangende mpumule naye kasajja gwa kampisi gwenkana ne full stop sirikire eyo yogera byoyagala abawala bawulire kubanga abawala gwe mulimu gwe baagala nnyo statement eze zitalina makulu okitegedde ne Bobi Wine mwaka respect nga baba womukulu sikuvumye nange badde nkugamba mazima. It is the final channel being the no. Nyongera kujukiza nda maule ya kutusi wako Dreamline Pictures 256 waka furubo kube vifana nyua no mugwanga. Nga katandike na maule la gesanyu. Omusajja Reini. Reini olunako olwalero. Reini achade. Ayanjudwa. Tachade. Ayanjudwa. Mwana muwala Sheri. Ya mwanjude. Sheria yanjude Reini ono. Reini mumanyi nga Maulana and Reini. Maulana and Reini. Basanji wa komedi mumanyi bulungi nyo. Na ingo unakuruwa lero. Bifana njibie mfuna video zemfuna ziraga. Yomukuru ono. Bamu anjude mubakade. Iranga Reini avude kuchidala. Abada inaka ndukaza nyanga kamasu. Ha, nae sebo. Reini. Sheria asonya abantu kuba Reini sebo yaliko. Reini kwali. Kwali ebya dala dala. Ngojeo omuzanyo. Kwali. So, tujafuna ebirala. Na inga tulabye yo Rwasa. Tulabye ya Luna Mubiru. Baba, bachi kumanga chama mpola mpola. Hiyo mukolo guba degwa chama. Na ye ranga wetuli. Aba fefe sibamba ulire. Tugufunye. Tujabawa. Ebisi inga woku bakati. Bietufuna bu video buja. Butono nyo. Butono nyo. Ete batu yita. Simanyi ndo uza tuina. Emimu eminene tuogera nyo. So te batu yita. Reini wa mwe. Mumuyoze yoze. Avude kumudara. Wanae. Wangenda kuchara wao. Wangenda kuanjula wao. Wanae. Nange mugambida final channel. Avude kumudara. Alwe ya ngambi. Ha. Final channel. Aino chano nga ye muza muza taya tura. Oteka uka komenti na karaba nga. Aino chano wa gamjechi. Wanae. Temufuga supidi. Nja kwa tura. Nja kwa tura umbasu. Wanae. Nja kwa tura. Anyway. Kwe yonge deo. Mubusiro North. Umubaka wa NUP. Obo mbaka wa parliament. Busiro North constituency. Honorable Paul Nsubuga. Abanji mbanyi nga manager Paul Nsubuga. Uomo sajio na yagala nyo mpira. Atendo mkwano gwange. Ankubira kasimu na aga mana ezanero jebaleko. Ye mbaka yeka. Webafu nobukade bibiri ya gamba zanero kamuweko kutoka alieko. Anyway, honarebo. Alimisango. Omanyibu liruo yambu kedara waliwa ya galo kulijia woko kusika. Alimisango na yeka tumusabire. Misange jowe jigwanga jowe deburunji. Ngabwe tusaba. Tujia kumufu nako mu interview. Honarebo Nsubu kwa po. Wabu siro no. Adu kilidabantu. Enkuba yonone de ama yumba. Aba wade yo kasente. Honarebo alinechi sa agaba. Nemere na abadu kilida. Rufanyumaru enkuba. Mkono na ebintu byabwe. Honarebo Nsubu kwa po. Yoyu. Omae.
oinzo gamba honareba ina kuwa mnene yono umuto no musate ya bulaka yoyo honarebo isa izi ragomba antu vana batuba ingile vyo ufuzi tugamba antu honarebo ya aliwa oinzo kuna odorani kuo kwevu za honarebo ya aliwa mumanyideba honareba abakado no mfubu kari inga za nero vintu wabikola mungeri ya chivubuka honarebo nsubu gapo uzalera maulire kangalekawo ngalekawo tutambulirawo sande enkuba erina engeri gyetonnyemu ate nga tuli mu bizibu ebya genere yafudde mudumizi wa polisi kamiliyoni ali mu ddwaliro kwegamba byonna byonna tebitambula bulungi ebisinga okujjako Rain ye ajiddwa ku mudaala. It is the final channel binde no kandekewe ngoma wano zibatambuze tambuze zibatambuze tambuze mu nenga sija sukao wano olunaku olwaleero ngamvako kankulekera obutambi buno jositedde ngagamba tebigattika ensimbi n'omusajja tebigattikwa simanyi lwaki ayimba akayimba akalina okubaakoona x ba x puremalayika akasimbi alina ne anti kaduuka ali wano alina gwakalakata tobi ntivolongo asusse waliwo n'omukyala yasanze bawe ng'alya maama we teebereza omukyala mbu yasanze bawe ng'alya maama we anti kaduuka yabirina anti kaduuka yabirina looza jabibawa eyo maaso nange mbibawe yongera okujjukiza nti amawe gakutuusibwako Dreamline Pictures 256 bakafuluma okukuba ebifaananyi wamu neke Garden Grove College essomero ery'omulembe okitegeera somero ery'omulembe owa S1S5 beyungeko otangaze ebiseera bye ebyo mu maaso gwanga tuli kubyakulaba lumbuye akoze atya wali wali mukumbuuza wiigi nze wiigi mukimanyi owulira wiigi mukimanyi mwe muzingulira bwe mba temunguliddeyo wiigi mbeera mwemu paka lwenguba nze ndi munaku sina sente. Toby, someone has asked, who is Toby? Oh no, no, yeah, it was Zorongo, Toba is Zorongo, Toba Yevichi, sort of. Oshitege, like a short man. Every point you want to make Toby, Oba gwe Zorongoto, Oyo gera wo linyari ya Bobby Wine. So respect that man. Besides being a candidate, eyesimba okubwobu kulembeze, Bobby Wine ya kusinge miyako. Ochayo gera miyaka abili muna nakale, mu respecting because of that. So you don't want to respect others, but you want others to respect you. Nzenja kuwa discipline to manida. Aleto inacho jakunkola. So if you want others to give you respect and to respect you the way you deserve, then respect others. Issues is to sumbu wa nyeji. Bali mukugoba abantu mu Kampala bali mesezo kola mu Kampala bali taba Ferguson. Ferguson ba ingire bizimbe ba bet favor nasu tandiko okugula engoye. Kuba Afghanistan mu bizimbe ebyaffe nga fe tulinga abanoonya obubudamu ebyo mwandibadde mwogerako lwaki bayingidde mu season nga waliwo corona lwaki bayingidde mu Uganda mu season eyokubanga abantu babagobaganya mu kibuga bajjewo ebizimbe mufo ky'okwogera ku bintu ngeyo bakubalemu amagezi olyawo yasaamirira and I pity those who follow you nga tebakolera ku sente za government nga gwe bozikolerako nga naye ali wano nyina bali mu mugoba mu kizimbe okusoma kuganya okuddamu. Oina video gwe Toby je wali okoze Kongo yamba de mask wano ku mumwago wansi gwe. Buli owasamira wasaminis you think wasoma nnyo. Toina bye wasoma nebe wasoma biyamba kitawona nnyoko. How many of the people are you helping? Oina bo yamba wano bameka. Gwomala kuba andulu government ye kuwe sente okulira abana ebyalani. Me aunt Kaduka, I help them using their money. Babe yoko che batandiko kola. Ateto damuna kunjogera ko gwe. Toina makuru. Tulina wakulu. Olinga byo yanti nebitali wotu wabirangawo. Twabira abula binga bizze. So nebivako tebirina makulu. Oshitegeera. Bobo ya galabara ku respecting. Todda muku ogera Bobby Wine mukamwako. Todda muku mwogera konga yogera ku mwana wa nyoko. Oba alime wamwe. Oba yoze ebintu ewamwe. I don't know why very many people. Oshitegeera. You want to be respected when you don't respect others. Yes, Bobby Wine might not be the president right now on your side, but for us who know him, who know people we voted,
we take him as our president. Totally kate kumanyira manyira bantu. Omanyiwe mugo ulawe wavuze kamoto kanofuke chizeo. Bo wayogere nyone bakuwa benzi nola banga kachiensiyo noji guze na hawa lila anyeo ne milirano. Kumilirano je wagula nze siri muto manyira. Uli degwe kasajia guwa kampi. Bano bakubode bizonto bobo ita bizonto. Biona bikubode omanyiru wachibi ya kuduka na gweto ina makulu. Gweba kuduka na kuduka njine bateka wali. Learn how to respect others. Eh? Nze ndi mukazi nyine miaka ana ndi muntu mukuru. Eh? Budi dachika nyine miaka abiri mumunana. Every time talking about miaka abiri mumunana lo tukole tutia. Eh? Saga nze muntu kumputalira kumulekera wo kutala. If you want to be respected, respect others. Abantu boyagala omuntu gwomanyira. Oyo kitawo, wobo oli 28 kitegeza asobola okuzaala. Then give him respect, a little respect. Every time you want to talk, ngotaginga Bobi Wine, ngotaginga basauda madada bwe, bantu bakusinga emyaka. Naye bwomalanga wefulambo inabo obulira, obulira otya abantu abakulu bovu, mabulira abavubuka okugenda okukola, bulira abavubuka okukola kino. Ky'ova olabanga nakuzeemu kubanga osusse, osussizza akamanyiiro. Wano nkulia boga mambu wewe, simanze njagala, ni weyagala ne nina Rose, simanya, those are funny things we understand. But you always close your limits. When you cross your limits, I give you level. Totumanyira tena, webizi vya tuina bitumala. Ushitegela buli nsonda batutadeka haba tuju. Na watu ofuko, omu tuju. Gwenja mkwe sobole ragu. Kubanga my president won't come out. Aha, aha. I'll not be cut off in your puhu. Aha. Katandika utamdi sifiri munchanjula. Teke mikono wakulu ngamba mwengula. Hipo kusanze burade kati musidula. Vamo kubo kweheta na kula hula. Data unondi konto in yo buhu. So get it, get it, get it. Nakashuka laini katonda yanya nukula. Beni nyaku stage ndulu yanya nukula. Hallelujah, gomu sumba mulila. Praise God, mukama yanya nukula. I said I'm on the cotton in your boohoo. So get it, the Lord is my shepherd. Manika katonda, mama sika kubo yongali panga. Wasike katonda mu, mama sika kubo yongali panga. Kiriza mu kiriza, who gonna kiss to the beat? Lord God, who gonna kiss to the money? Lord God, who gonna kiss to the fame? Lord God, kiriza mu kiriza katonda wa jakola. Yakuba hiti ba muyite Illuminati. Nze nemede katona anga Putin ku Russia. Nemede katona anga Museveni ku Uganda. Siri batanga Robert Mugabe ku Zimbabwe. Niku defiance woko tuwaka ya Ghana. Ndi wa UPC wa Deni are mye ya Nonda. Ndi mbi the green isiba mumu sibe. Na iwe nduko kola anga sura kaka sandi kayero. I will not be kato in your kuhu. Njawa samula hipo kupaka imu nakiriza. Hallelujah, gomu sumba mulila. Praise God, mukama yanyanukula. Manika katonda, mama sika kubo yongali panga. Wasike katonda mu, mama sika kubo yongali panga. Kiriza mu kiriza, who gonna kiss to the beat? Lord God, who gonna kiss to the money? Lord God, who gonna kiss to the fame? Lord God, kiriza mu kiriza katonda wa jakola. Wange manyiga katonda nkonko nye chigoma nawe chikusunda benayamba wanvamu wafala wantunda na ye katondo mula muze ye yamunula na bakaliza chokanga wote wanja kaliza na kola birunji na ye bichabu ye vansa sula nebani nyirila nebafule chitakasa na ya manyiga mukama matundi wakulu beni nyaku stage ndulu matu wakuba. Hallelujah, gomu sumambulila. Praise God, mukama yana nikula. I will not be caught up in your puhu. Eyeba infragamando de rikito. Manika katonda, bama sika kubo yongali panga. Wasike katonda mu, bama sika kubo yongali panga. Kiriza mu kiriza, who gonna kiss to the beat? Lord God, who gonna kiss to the money? Lord God, who gonna kiss to the fame? Lord God, kiriza mu kiriza katonda wa jakola.